Olunaku lw'olwaleero olukungana lw'abasipiika ba Paalamenti z'amawanga agaliko amatwale ga Bungereza lutandise mu butongole ku Speaker Resort y'e Munyonyo. Wabula mu mbeera etali ya bulijjo, waliwo ababaka ba Paalamenti abalumiriza okugaanibwa okuyingira mu lukiiko luno. Kuno kuliko Minisita w'ensonga z'ebweru mu ggwanga ow'ekisiikirize Haji Muwadanku Nyingi era ng'ono ebimutuusiddwako ng'agaanibwa okuyingira abinyumya nga lutabaalo. Tennaku nti bwe mbadde nyingira kumutenti awali olukungana nga ndi mukuma akebera abasirikale be SFC baadde nga musambu 10 ne bambaka ne bandi nga banneetoolodde ne bankulukusa okutwala ebbali ne bantwala banaabalya ebibomboola kubaddeko omu nga alina akatabo akatabo kabadde ka bbulu n'amannya nga 78 aga opposition abatakkirizibwa mu lukungaana era nga basikkirizibwamu sebajja kunkirya alinga kuyingira ne bankulukusa ne bantwala ne bampambira mu ekyengulungusubi edakiika ezimalidde ddala 3 nengeza okulidinga ne bagaana ne bandagira okufuluma awali olukungaana olwo oba njagala emirembe. Muwada agamba nti bano babadde n'olukanga goluliko ababaka ab'enjawulo abatagenda kukkirizibwa kuyingira mu lukiiko luno. Era ku nsonda zaffe ezeesigika zitulaze nti ababaka nga Francis Zaake, Lutamaguzi Ssemakula, Derrick Nyeko n'abalala be babadde ku lukanga galuno. Bo balina amannya mu katabo kaabwe abatakkirizibwa era ne bakakanda be bwe badde babikula ndabyeko ga waggulu nga naye kwendi ate ne bankulukusa ne banzigyawo ddala. Kubaka badde awo kwentwesi nga kakutte badde musirikale owa SFC nga alimu uniformu ez'SFC ez'ebibomboola kabadde ka bbulu nga n'amannya bakakoze mu mukono nga gawandike mu peni. Badde nkyayisisinga okunnyonnyolwa ate bano abaana ebituli ne bankulukusa ne banzigyawo ne bannyambusa engulumbisubi. So kinnakuwaza kiswaza era ye embarrassment kufe ng'abaka ba Paalamenti. Tika ne bakirealize ngyetaaga mu SFC. Wabula okwogerako n'omubaka Lutamaguzi Ssemakula ku lukomo lw'essimu ategeezezza nga ye bw'ateekebeza kirwadde kya COVID-19 nga teyazze buzzi. Muwada avumiridde eky'okulemesebwa okwetaba mu lukungaana luno lwa Nnaamu n'ategeeza nti bandibadde babategeezaako okusinga okugobaganyizibwa. Kyannaku nti olukungaana olutuulizibwa Paalamenti ya Uganda gye mmanyi nti Uganda erina multi-party dispensation tuva mu bibiina by'obufuzi eby'enjawulo olw'endowooza zaffe ez'ebyobufuzi. Po probable kuba kiteberezebwa kitemesezza okuba tukirizibwa okuyingira mu lukungaana olwo. Nze omu ku abalemesebwa n'ekyokumpamba ati si Paalamenti yalibadde bakitegeeza ne tuwandiikira. Ze Paalamenti mwe mbandaze ne foramu yaayo sirowooza nti SFC yalina kunkirira linga. N'ate be bampambye ne banditeyinga era be bangobye. Abamu babadde mu leeya, abamu babadde mu uniform. Kaweefube w'okwogerako n'aba Paalamenti agudde butaka oluvannyuma lw'omwogezi kulisobola obutakwata masimu gaffe.